kulika ennyo mukuumulako wano wennyini leka wetubeera tutandikira tukyali ne dokita kunoonya ebibuuzo bye muweereza byali mu kuddamu essaawa eno. Onagamba nti evivi nnuma munda kiki ekirireeta nze Babula mbeera mpereere. Evivi njawo okumanya yagwa oba tiyagwa oba yafunako ebbwa lyonna oba kyalibadde kirungi n'alaba orthopedic surgeon. Atabek sajoni atero kuba anti na abadiringa yakola cyo ye munsawo wa magumba era magumba enyingo maulid yali bade gwe mpa magaza agwa banonya. Okay, onaga mansirina nabana ba mujamu wachi mfuna amazza amachafu buli mwezi enaku nga 3 zenalinga nina okugendera mu nsonga ze kichala ye Joan. Joan, we bale kibuuzo kyo. Ekibuuzo ekyo omukyala bamujjamu na kisinzira. Bamujjamu yenna n'abaana oba bajjako kitundu. Bo kye bayita subtotal hysterectomy ne total hysterectomy. Bobeera bakoze subtotal hysterectomy bayinza okulekayo akatundu akaliko olususu nga luno olw'omukyala yenna alina n'abaana olugenda mu ki onoobeera nga buli mwezi ogenda mu ki mu periodi. Kati bwe luba lwasigalayo kitegeeza nti ate nga n'amagigi egali kubanga amagi the ovaries egaditamini ng'omukyala agenda mpiri oba nedda gavaamu hormones estrogen progesterone n'endala. Kati osanga n'abaana bajjako kitundu bamukola subtotal nga wasigalayo oli akapaati akavaako olusaayisayo oba oluzizi buli mwezi kubanga amagi gakola ki gakyaliyo. Naye singa n'abaana yena bamujjamu ng'amazzi ago gavaayo olw'okuba nti amagi gakyalimu then yinza okusanga alina oba obuwuka obuli wansi infection mu bukyala bwe ng'asaana akeberebwa ateekayo ekyuma n'akeberebwa. Ekibuuzo kyono nakyo kifaanaganako n'ekya Joan. Agamba nti omukyala bwe bamugyamu n'abaana asigala agenda mu nsonga z'ekikyala ono bamuyita liri abeera kamwokya. Nedda bw'oba bakugyemu n'abaana tosobola ategenda mu nsonga kubanga mu nsonga obeera olususu lyo olw'omunda mu n'abaana lwe tuyita endometrium lwe lushedinga oluva kati n'abaana baba bamugyemu oba tukyalina olususu olwo awulidde okugyako oyinza okufunamu embeera ng'eyali ng'agenda mu periodi singa amagi baba bakola ki bagalekamu the ovaries kubanga ebiseera ebisinga okugyako ng'aliwo risk ya cancer of the ovary oba anything amagi bayinza okukola ki ogalekamu baba bagyemu n'abaana n'obanga embeera ey'obukazi oba okyakola ki okyagirimu wakasuka lungi ebbeere weriri then kugamba ng'oli muntu era balwoki kino kankyogere abamu bawulira nnyo nti bwebajjamu n'abaana ngenda sigala ndikiwowongole kasousa amagi nga gaba gasigaddemu nga tebagagyemu tosigala kiwowongole oba okyali mukyala bulungi kubanga ekifo kiri ekya wansi ky'obukyala kiba kikyaliyo n'abaana gye baba bagyemu yokka. Bano babiri ebyabyo bifaanagana. Omu agamba nti I've had recurrent vaginal infection for 3 years. I've taken complete doses of Cipro, Nystatin, n'eddagala eddala. What is the treatment for this? Obulwadde bugenda ne budda. Afuna amazzi amachafu kwa mbukyala. Ono ye Ruth abeera Mukono. Prosy naye abeera Mukono wa ku University emu Mukono. Naye ekibuuzo kye kiri bwe kityo. Baba ajjanjabyeyo era kivaanamu nga ekibuuzo kye nazzeemu kuba bajjanjaba ejjo omanyi bwejjanjaba ennyo eddagala nga toona oba osaana okugenda n'okyusaamu oba ku basawo oba n'oddamu n'okyusa ku ddagala kubanga abamu basigala bamira agenda okujja nga kikansa kyamulya dda owulidde osaana okugenda bateekayo ekyuma ne bakebera olusi ne bakebera ne kansa bakola papsmia bakola bingi owulidde so ekyo ngeri gyamiza eddagala eringi saalyagadde nnyo mukakumuwa mugamba nti waye sigalayo okozesa kwazinsirwa agende mbasawo nze Prosy mbeera bunnamwaya bakansala ebizimba emirundi 5 mu bukazi saidi emu naye ne bwe wayita emyezi 3 nga kikomawo kiva ku kini n'emyaka 2-2. Ndoza kizimba kyayogerako kye bayita Bartholin's cyst oba Bartholin's abscess mani ba kityo kitera nnyo ekizimba kitera okukwata ku lubalama lw'obukyala bwe wansi eri awulidde ekizimba ekyo kino kikolebwa mu kijjanja oba kisalibwa mu bukugu
chebaita masperization kubanga osuba bakisala atene batunga ne kibanga sigaddenga tisobola kola chiku damu kuziba nebisale bisinga wabachi funye obana ateka empiso ne gavamu amasiro oba amazigonna naagenda kiba kijja kudamu okujjako nga bakikoze operation eteke dokolebwa so nsubira anti abada agenda ewagana ecologist oba basawo enomu kunaba anti achi nga akijjanjaba once and for all. Okay. Musawo nze Karo enakulabye mbalamusizza nnyo nazaala kati wiiki mukaaga naye nkyavaamu oluzizi olwa kyenvu ate nga luwunya ekivundu kino kituufu oba bulwadde? Kyayongeddemu ekivundu ekyo tekyali baddewo naye singa omukyala abalina oluzizi oluba lukyavayo ku 6 weeks oba omwezi gumu n'ekitundu ngaomaze okuzaala ekyo tukikkiriza kubanga kyetuyita lokiya oba serosa oba wakazaala lokiya lubura lokiya bingi sijja bivunula mugono musawo naye nga nze ndowooza aba mulimu ekivundu ayinamu obuwuka asaana okujjanjabwa. Okay. Nsaana agende omusawo afuneyo ku antibiotics zibeere nga zijjamu obu tezisaanye kuwunya. Omusawo, my legs especially the joints are paining me, even under feet. They started when I received a call and felt like electricity. What? Anyway, bamukubira simu naawulira nga amasannyalaze. Amagulu ge naddala mu nnyingo ne wansi w'ebigere gamuluma. Yeebuuza nti kikino, agamba nti John wa myaka 38 abeera Kabuusu. Namusabye n'alaba neurosurgeon oba neurophysician. Kulwensonga nti ayagadde n'okiteeka ku masimu nti bw'amasannyalaze gava mu simu ne gamugenda mu mubiri kiyinza kikinaako obukakafu naye obulwadde bwalina obuyinza okusanga bukwatana n'amasimu g'omubiri oba the nerves so oluusi bw'aba alabye specialist mu ekyo ayinza okumanya. Ono agamba nti nze yiga asafu mbeera kasanda dokita amagulu n'ensigo binnumidde ebbanga bankuba ebifaananyi tebalina kye balaba bampa diclofenac ne Nuraton nembimirira ebbanga naye sirina njawulo nkoze ntya? Simanyi nsigo kizategeeza kubanga abasamu abamu bagenda ne boogera ku nsigo ffe ensigo ngamba kivudde mu luzungu zaalibadde kidneys naye abantu bwagamba ensigo ategeeza ensigo ez'obusajja bwe awulidde so bw'aba alumwa yalibadde asaana n'ajja mu ddwaliro neyekebejjebwa kubanga symptoms ziri vector ziri clear yeetaaga okubuuzibwa ebibuuzo ebirala era tukola investigations ezisingakaawo tutandika okuba ntukitugera. Okay, tweyanziza nnyo dokita. Ono agamba nti musawo nze Aisha bwe ngenda mu periods omusaayi gujja guba mutono ddala okutandika n'olunaku olwokubiri era ne guno omwezi ekizibu kye kimu nkifunye. Kakati omuntu omusaayi simanyiyo oba ayagala gupima atya kubanga abantu tuli banjawulo ffe nalibadde ndowoozanga ku paadi nakyo mu lulimi olwangu lw'okutegeera nti omukyala yaliko satisite oba paadi ng'emu oba bbiri olunaku okubeera nti nno naye bw'ogamba nti okozesa paadi zinga nnya ogwo kiba kingi waabo baate tokozesa n'akatono ate kiba kitono nnyo olusi waabo endwadde ezitera okubeera mu bakyala ndalaba nabo abatalina abaana oba abatazaala nga bebatebanga kyebayita polycystic ovarian disease nga pyo olusi ng'abuuka n'okubuuka n'amala emyezi 3-4 atafunye periodi nafuna zebatera okufuna periodi zezo so nalibadde mugamba nti teraliikirira nnyo naye bw'aba tategedde kusinza kunyonyola gye nkozere najje agenda alapa abasawo. Okay. Onagamba nti neetaaga omwana mwetaaga bubi nnyo okuva lwe nazaala kati emyaka 5 enseke zange zaazibikira era bwe ntuuka okugenda mu nsonga z'ekikyala ndaba ttondo lya musaayi. Aleme kugamba nti n'omusaayi guyita mu nseke. Omusaayi oguva tegulina tekwenda kukwata naki nanseke naye bw'aba bakola ekifaananyi kye bayita HSG hysterosalpingogram ekiraga enseke nti zaakoza kizeekutte asaana okujja obagenda embasawo abakugu kubanga ne bw'oba enseke zaazibikira oluusi zibukulwa oluusi zirongoosebwa bairapalosikope oluusi bwe ziba bitekisoboke basobola okumufunira okuteekamu omwana test tube nayogedde dawredde nti osobola n'okupangisa n'abaana surrogate motherhood gamba aleme kufa kisiiri
Ona agamba nti musawo bwe ngenda mu period nsooka kuvaamu amazzi okumala ennaku nga nnya. Amanya gange nze bira media simbeera kansanga nina emyaka asatu. Osooka kuvaamu mazzi. Okumala ennaku nga nnya. Oba ayinza okuba ayinamu obulwadde oba infection nga yetaaga okukeberebwa kubanga tetuganya mazzi gayinza okuba naye gaba kitwala ate ennaku nnya n'alokala omusaayi. Yabadde atisitira ennaku lumu n'alaba omusaayi. Omuntu asaana okukeberebwa nga bali be nagambye ate tubagamba nnyo n'okuwavu n'okuscreeninga for cancer of the cervix. Bajajjaffe baalugera oba batera okugamba nti ebirungi biggwa byokya naffe eno tugamba nti bulijjo akadde ke katera otusalako. Naye tubaagala nnyo program bagiyita Buuza Omusawo, ojjukira ogisanga ku Bukedde TV 1 olunaku lubeera lwa Mmande ssaawa 12 n'ekitundu ate ne ku lwomukaaga ku ssaawa 12 zennyini. Ey'olwomukaaga obutafaananako na ya Mmande yo ebeera ya bibuuzo, tugamba nti weekuumirenga ku Bukedde TV oweerezenga ebibuuzo byo ebyobulamu abasawo babeerenga babiddamu buli lwamukaaga ssaawa 12. Mbaagala nnyo lwa Bukedde TV nga bulijjo mbadde Justine Nakagwa nentera obbagamba nti program sigikola nzeka olwaleero. Ku bifaananyi wano e Kawempe tubaddewo ne Charles Lubwama, Sadat Junju ye editor, Diana Nalunkuma ye producer. Mbeere bulungi, mweraba.